Embera bwetu webadde ku kampuni ya sukali ya CN Sugar polisi bekuya amasasi mu bbanga n'omukko ogubalagala mu bakozi ba kampuni eno abadde bakunganye okufuna omusaala gwabwe. Kigambibwa nti abakozi bano babadde n'enteekateeka z'okwekalakaasa n'okwata omuyindi nannyini kyuma kino ekikuba sukaali era ng'oluvannyuma lwa poliisi okubakubamu omukka ogubalagala bavudde mu mbeera ne bakwata ebipande nga bwe baleekanira waggulu wakati mu kuvumirira ekikoleddwa poliisi. I'm not going to be able to do it. Simanyi oba nasobola nti okuva wano na mayingo to reach Mukono because I worked but they have not paid me. Ekkolero lino lyatandika okukola mu mwaka gwa 2022 wabula ng'omwaka guno lyayimirizibwa minisita w'ebyobusuubuzi amakolero n'obwegasi Francis Mwebesa eyasooka okuwa abayindi certificate of no objection era abayindi batandikawo ekyuma kya sukaali ku kyalo Kifuyo mu Buyinja sub county. Tuli kulwanirira ekyaffe kubanga omuntu wabulijjo aba talina wakubeera kampuni eno ng'egenda abaana babagoba ku nnyanja tetulina mirimu. Tulikona kampuni ebeewo okwotoka era ntyono wa muntu mpapula nimwikiriza akola ate nookeera ntyono omwigalawo oba toyini kyoli tukoba era tuebuuza oba wasomaku oba okiini. Akulira ekkolero erya CN Sugar Rashid Kakungulu agamba nti si ky'amagezi poliisi okunyigiriza abakozi ababadde bazze okunona omusaala okukuba abakozi mu kitongole ky'ensimbi n'okutiisatiisa okukwata bannansi ba buyindi ng'ennyumba yaabwe eri mu kifo kino. Abakozi 6-5 nga bonna babadibenga ku kintu ekyo minisita wa Kigala gwe basuubira okutuula ewakanti bajja kusirika busirisi era bajja kujja beebuuza kyekituuse tukole ki ekibaleese nga baagala genda wani. Eyo embeera poliisi netusalako netandika okuba ku mamuti ya gaasi abamu baguddeeyo mu bikajjo tetumanyi abaana balaba tulina maddwaliro. Efactory eno teyina bipapula kyovala bakoze eki sokati mmwe bali mukubakunganya nti mubalwanireko. Omumyuka wa ssentebe wa disitulikiti y'e Namayingo Ekawuta Abdul Latif avumiridde ekya poliisi okutandika okukuba n'okutulugunya abakozi mu kifo kyabwe nga bazze okulundula omusaala gwabwe wadde ng'obuvunaanyizibwa bwabwe kukuuma amateeka n'obutebenkevu. Tiwabaddewo kyetaagisa kukuba amasasi live bullets kyabadde nga tekyetaagisa okuba tiya gaasi mu bikajjo singa bikwata omuliro ebikajjo bino biri surrounded by people singa amayumba gakwata omuliro hold account for that loss. So nze ngamba nti poliisi ekosiza eryanyi bingi abantu babadde peaceful. Omukulu w'ekika kya Kayozi.